tanabira mu mativu na kaluluka nokubera mu mugundi eno chovando za ku debate yakola chi wadinga nebo timu oluzungu lutombachaga baba chakola chi to chalemede nazeyo mayinzo njira maza ne mpuliriza nagaze uyanga kinsaka baba yimbo oluyimba oluzungu aluyimba bulungi okuluyimba kwa kulogero maya abantu abayimba oluswahili nga haina amuyadde Bobi Wine yayimba wano oluyimba lwa paradise Kenya ne beekala kaasa ate shiba yayimba olunyankole bali bamusa mba musajja yakwata oluswahili ne bagamba wacha wewe onasema kintu gani toa viato yako gamba toa viato tachidiranga kababi wewe Never candidates. Nga mu roadmap zibaddemu ez'enjawulo. In a meeting twali twasalawo nti buli waitawo akabanga tutuule ne ba candidates tufune feedback. Atulina okufuna ebirowoozo byabwe ku campaigns wabeera nga balina bye baagala tuterezeemu nga batubuulira. Era kibaddemu program kyali kiyina okubeerawo before naye program endala ne zikwatagana. Electoral committee baagiwa obuyinza ng'obuyinza buva mu constitution ya UMA okutegeka akalulu era obwo obuyinza tubugenda bukozesa nga bwe tutegeera era tubanyonyodde nti enkola gye twateekawo ya digital era ye enkola bw'egenda okusigala. Abalonzi bantumye nga baŋŋamba ngezeeko okugamba abateesiteesi b'akalulu kabeere either ka ballot oba ka mugongo era nga issue gye nazze okupushi nga kyenzize kyokka okwogerako leero nzize banyonyola nti abalonzi basaba akalulu kabeere either ka ballot oba ka mugongo nga bantu akalulu ka scientific kabatawanyamu bakalabanga akalulu k'enkukutu so kyemmanyi bakama bange bayinza oba bakiwulidde kati tulinde reaction yaabwe ku ekireese akalulu okweyongerayo nze sikitegedde olw'ensonga nze mbadde nti abantu bange abalonzi bange bonna babadde bakkiriza dda nga tuli mu kulonda tugenda kulonda era nga nze neetegese kimu kugenda kuwangula akalulu kyenzudde kiri ekintu kimu nti ba opponents bange bonna batiitiizi bonna bantya akalulu twaka postponing okuva ku 23 May paka ku 6 June nga twagala kwongerayo ku budde obw'okusomesa abalonzi enkola y'okulonda twagenda kibalamu ng'okusomesa kwetubadde tukoze wiiki bbiri kulabika tekumaze ne tugamba twongere wiiki bbiri endala twongere okusomesa nga te ku luno tukwatagana n'abalonzi bennyini n'abakandidaeti bennyini okusomesa abalonzi bantu batunenya abamanyi enkola ya scientific wano mu Uganda wano ate ffe abayimbi ebyaffe biba nnyo byalaali kyobaolaba bafaani abo twagala nnyo tukkirize public opinion yaabwe ngeze mu kalulu kano kubanga nabo bennyini webali babaddewo in service be batuzadde be batuleze be batubeereddewo mu mbeera yonna baagiŋŋamba on short notice nze munange omulimu gwange gwa kuyimba bambukinga before ate neewala nnyo embeera eddawo nga sikoze kubanga njimiitinze emirundi miki mingi ate ffe okuyimba emaama litaata kuti no tuli mu kalulu tulina okkefandingira nina okugenda nnoonya essente ate zintwala mu guki mu regions endala kati tosobola kuŋŋamba nti ate nkansolinge ekivuli kye nakwata edda on short notice so naw nalabawo ekituli naye ekyemmanyi nawe bakitegeera ebyomugongo tebibangawo sijja kulima n'ebyesimu tebyaliwo naye twalonda ekintu ekijjo twanguyira ffenna n'okwanguyira abali ebbali kubanga mu butuufu tetulina ssente zo mpitirivu ezijja okgenda mu disitulikiti tuve mu disitulikiti tugende mu bwalo tugende buli wamu ona tetujja kusobola ate n'abayimbi tebajja kusobola kujja nga tulonza awantu awamu kati netugamba nti mumanyi kyetuba tukola kiri kyemutudde ku online ng'abalonzi ba UMA nga nze omulonzi twagala kubanga tulonda ekintu kimu akalulu kabeere feya akalulu tutiikinge tukasuuleyo kuba ate n'ekirala covid yaggwawo tewakyaliwo bya scientific ebintu byonna byonna baabigulagulagula dda buli kintu baki saabalonzi akalulu kikazi tobulungi nnyo akuba kamu ne mba mukikumi so kakati ndoza ebyo ebiri mu kalulu kaaguni oligo baddombuuza nzirayo ku musajja w'ekiwala ate oyo oyo bamuyita Lord Beatem akola ngaani naye muyimbi era dda mwamumanyi nnyo oyo k
Kakati yoyo mwesi imbio lo dibite muyagamba. Okusinzi ilakupa wagiziza wagizi imbatia. Paka nakati nchaju kila semu juu nganda chewa mkola. Na yeta yoyo lo dibite muyagamba. Yawa dali wede. Ne, sindi, nesa, obutitizi bubaruma. Eh, bati yono we koti. Eh, bati yono lodi. Ekoti yetiba ya ambaga. Mama, muza ulira kuchiti eno ya kalulu eno ya ambaga. Nedambuza neti baba wamfu manze nja kudiza. Ayimba chiyero dibitemu. Tuchilegeka samu yimbi. Na ye, ekoti ya lo dibitemu. Yachi. Kote ya toko malo kube mbaga ato uji suula. Kole mikole mira. Wale manyo jazi kabano. Neda wane tironde kubantu wabali serious nobula mbuwa. Nga lo dibite. Kote ya noja. Akalu kwa nako alimu jokes. I like the court. Nesa hana. Nah. Tunakaulira. Banai. Waluwe nga tetru endinga. Msa joni ya jako mstate house. Sina president ya vigato. Na yu kutisitumu.